Hello and welcome to Lugha Chemistry. This is chemistry that we are going to teach in Luganda, which is a Ugandan language. So since mu Luganda teriyo kigambo kiyitibwa chemistry, tugenda kigandawaza kifuuke chemistry. Chemistry ngawe mulaba nkiwandiise wano kifuuke chemistry. Okutegeera essomo lino tugenda step by step. Tetugenda kuwa definitions nga bwe mutera okuyiga ku masomero nti chemistry is a study of which no. Twagala otegeere buli lw'oyingira mu chemistry class kiki ddala ky'oba ogenza okuyiga. Okay? Kiki ddala ky'oba ogenza okuyiga. So okutegeera essomo lino likwata ku ki, tugenda kutandika na kwekenneenya chemistry n'ebyalo byaffe ebitwetoolodde oba ebituliraanye. Omungereza kyayita chemistry and society. Chemistry and society. Ekigendererwa kyali n'essomo leero yandibadde nga objective. Ekiruubirirwa twagala oyige nti chemistry wa mugaso nnyo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Omungereza kyayita everyday life. Era ffenna tumunyigiddemu oba tumanyi oba tetumanyi. Naye olwakuba tulina bad attitude n'engeri gye tulabamu ebintu, we think bino ebintu bizibu nnyo naye nga si bizibu. Njagala ekisooka twagala tulage nti chemistry buli omu amwenyigiddemu. Buli omu amwenyigiddemu. Ku kyalo kyaffe gye tubeera ewaka buli omu ali mu chemistry but people are not aware. Kankuwa ekyokulabirako. Number 1, okufumba emmere. Emmere buli lw'ogifumba, let us say n'ofumba akamonde kano ne kava mu kukaluba ne kakyuka n'otuuka okukalya. Chemistry aba atekinze place. Abakyala mwenna mufumba ewaka emmere ne bakugamba nti enva endiirwa tozifumba nnyo. Ekigendererwa kiri nti enva zino zirina chemicals zaazo ezo zirimu ebirungo ebyazikolebwa. Kati buli lw'ofumba ennyo omuliro gukyusa ebirungo biri byagala ne bikyuka ne bifuuka ebirala. Ekyo kyokka kikulaga nti chemistry has taken place, agenze maaso. Kati ku mwenna ani atafumba mmere? Buli muntu afumba emmere. That means buli muntu ali mukola chemistry naye tamanyi. Ensonga lwaki abamu tulya emmere nga nfu yafudde dda ebirungo twabisse dda. For example, Abaganda bafumba amatooke okumala essaawa oba mmeka nga bakuyita okuboobeza. Emmere sikiwa nti eba ekyalimu ebirungo omubiri gwe bikola ki? Gwe byetaaga. Ekyokubiri, okwoza engoye. Buli lw'oyoza engoye n'okwata sabbuuni n'ogattako amazzi naawe obukyafu obweyagala okweggyako. Chemistry is taking place. Era bagenda okukola ebintu nga sabbuuni nga baabaze nti bijja kubaako engeri gye bireactinga n'obukyafu obukuliko buveeko. Kati either oli mukolesa ebintu ebikolebwa ba chemist ebikoleddwa n'amagezi aga chemistry nga naye wenyininyini oli mukola chemical processing nga zino, oba gwe wenyininyini gw'omu ku babikola. Ensonga lwaki tugamba ti buli muntu yeenyigidde mu chemistry naye lwakuba abantu tebakimanyi. Ate olumala ne bagamba nti subject eno eri too abstract, tetegeerekeka naye nga ate bonna bali mukola ki? Chemistry. Era otambula mu ggwanga lyaffe eno n'olaba abantu bangi nga bakola ebintu bye batategeera, naye nga bonna bali mu science naye nga tebamanyi nti bali mu chemistry gwe bakola ki? Kyekituvuunuza subject eno, essomo lino mutandike okulitegeera. Mutandike okulitegeerera mumanye nti liri mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Everyday life bwa bulijjo era ffenna tumwenyigiddemu oba tumanyi oba tetumanyi. Kati wano nnyinawo ekibuuzo kyenjagala okubuuza. Kiki ky'omanyi ku chemistry?
na bintu ki by'omanyi ebya bulijjo omuli chemical. Kakati nkoleseza olulimi olukozesebwa wano abantu bagamba ebintu bijjudde chemicals, emmere ejjudde chemical, ennyanja ziriko chemical. Naye simanyi oba kye baba boogera baba bakola ki bakitegeera. Ekigambo kye mutera okwogera chemical kiva mu kigambo chemistry, mu Lungereza kyandibadde chemical. Chemicals kubanga olina okutegeera chemistry ono oyige chemicals zino zivaamu zitya era lwaki abantu bazinaye. Kati njagala okulaga kino byotalowooza nti birimu chemicals, obulamu bwonna bwonna bujjudde chemistry obutwetoolodde. Biki by'omanyi mu kyalo kyaffe eyo n'ebitwetoolodde? Biki by'omanyi ku chemistry na bintu ki by'omanyi ebirimu chemical oba ebikoleddwa chemistry? Kati sinsi balina wano mu klasi yange kambawe ebyokulabirako. Number 1, kambaweyo ekyokulabirako. Number 1, tulina ebintu nga sabbooni. Kakati wano buli kintu bakiyita sabbooni, naye mu chemistry tulina sabbooni mu Lungereza ye soap, naye tulina n'ekyala kye tuyita detergent. Kati since detergent mu Luganda tekiriyo, ngezezaako kigandawaza sabbooni ne detergent. Wano mu Luganda buli muntu buli kintu bo balowooza sabbooni kasita kibanga kiyonja. Kati ono yandibadde nga sabbooni, omulabo ono y'ow'ebitole, ffenna tumugula ne tumwozesa. Kakati waliwo gomuyita ow'amazzi, sabbooni w'amazzi, omuntu akampaayo sabbooni w'amazzi. Kana akacupa bwe kati kakatunda about siringi oba 10 in dollars, I don't know ezo ziba meka. Nendoza omulabo ono sabbooni. Wane wabeerayo noono wa powder. Bwe nkuyirako wano kati omwana omutuma kuluka genda okule Ariel. Genda okuleyo Ariel. Ariel is the business name y'eno company. Naye nga abasoma chemistry ffe tuli interested mu powder ono akolebwa atya era ekirungo kyenkana kye ekirimu ekisobola okuyonja n'okwoza ky'oba omugulidde. Oyo ye chemistry. Era emabega wa company zino zonna waliyo ba chemist, abantu abasomye chemistry ne bakola ki ne bamutegeera. Kakati eno n'eno they are detergents okusinziira ku nkola ya chemistry gwe bakozesa. Ono yandibadde sabbooni soap, naye ffe wano byonna tubiyita ki sabbooni. Kakati ku mwena waliwo atakolesa bintu bino, ojja kwesanga ffenna ebintu bino tubikozesa ewaka waffe, ffenna tubikozesa. Eyo namba emu. Ekyokubiri ekiyinza okuba wange ekyokulabirako byebyokwewunda. Ebyokwewunda Omungereza byayita cosmetics. Tuyina ebyokwewunda ebyensusu, ebyenviiri, ebyomu feesi. Wano tubiyita bizigo. Bino bizigo mubigulira abaana abato, ballet baby. Era bwe mbasomesa abaana bagasomako chemicals eziriko olabe biki bye bawandiika. Kuba babiteerako gw'omanye nga tonnabikolesa kiki ky'oba ogula. Kati era esubject eno abeetaaga eyiga ennyo gisoma be baana abawala, kubanga mwe muddukanya amaka. Waliwo bino bya nviiri, this is hair food. Obiteeka mu nviiri zo ne bizirabirira bulungi. Eno fragrance, this is Victoria Secret. Ne kati gano manya ga business fe tuli interested mu chemical eri munda gye bakuteeramu n'ogyekuba n'owunya bulungi bu perfumes obwo. Waliwo eno hair product etreatinga nviiri zo nezirabirira bulungi nezirabika bulungi nga omaze ozina enviiri ze eza natural. Oluusi teweetaaga nazikola naye osobola okuteekamu eno treatment nezirabika bulungi. Kati bino bye bakolesa babiyita relaxer. Biraba ekigambo kye bateekako hair relaxer. Ne bateekako ekigambo kya conditioning cream.
ne ba studying enviiri ne bakola chemicals zino nga zigenda ku relaxing enviiri zikakkane. These things are acids, bino ebintu birimu acid ne alkalis byebyoky enviiri ne zigonda nga gwe olowooza ng'ozigonza. Kati bapima kwenkana ki bukaki. Kati waliwo eno eno it's a body and face scrub ejjako dead skin ku lususu. Ekisinga okwewuunyisa nti abantu abasinga abali mu bizinesi eno naddala abali mu zisaluuni z'abasajja z'abakazi wano abasinga tebalina knowledge yadde ya chemistry, naye bali mu bizinesi eno tebalina yadde tebaasomako na up to senior 4 okutegeera ebintu bino, era abasinga ku bo bafa kansa kuba tebamanyi kwerabirira nga bakolesa ebintu bino kuba biri mu chemicals. By that I mean chemistry wabyakola atya, sprays zonna ze mufuuwa. Do you know what you're inhaling? Biyamba obulamu bwaffe naye olina okumanya bikwatibwa bitya. Kyekiwandiise ebiwandiiko bino byonna bye bateeka ku products ze mukola ki ze mugula. Kaakati bino waliwo atabyenyigira mu omuntu wa bulijjo, abantu waliwo atalina bizigo wammwe kwesiiga. Kyekyo eggamba nti chemistry agasa obulamu bwaffe. Either gwe manufacturer afulumya products zino oba gwe omu ku babikozesa. Ekyokusatu, number 3, ekyokusatu tulina plastica. Omungereza zayita plastics. Kati Kiganda wazza nekiyita plastica. Ebimu ku byokulabirako ebya plastica ewakaawe eyo oyinayo ebikopo. Plastica atandikira ku buveera, buli kaveera konna koolaba plastica. Zino material zikolebwa abantu abategedde chemistry. Buli kaveera ka buli kika plastica. Kano ka glass ka plastica, yewo oyinayo ebikopo. Kano kacupa ka plastica n'akasaanikira kaako. Plastica mumanyi omugaso ne sowaani ya plastic. Of course naye alimu enjawulo. Kika kya plastica kigwoyagala era omukolesa ki. Plastica akola pipe. Tagenda kwenkana plastic ono, formula zikyukamu. Kati maama mu maka gammwe wali atalina bikopo bya plastiki. Ekirala ku plastic ono era naye bw'oba omukozesa olina okumanya obulabe bwe. Y'ensonga lwaki tubeetaaga muyige essomo lino erya chemistry. Olina okumanya obulabe bwe bw'omuteekamu ebintu ebyokya kiki ekibaawo. Mwe naddala abaliira mu bintu bya plastic, ebikopo bya plastic, sowaani za plastic. Bino ebintu bikolebwa from chemicals. Buli lw'oteekako emmere ng'eyokya, temperature oluusi zisaanuusa plastics zino chemicals ze baakozesa ne bigenda mu mmere gy'olya. Kati bwe tukusomesa plastic yabayigiza era mwewale nnyo okuliira mu bintu bya plastic, muliire mu bintu bya bomba. Mwene ewammwe eyo waliwo atalina atakola ki? Atalina bintu bya plastic. Eizo oli manufacturer oba oli mu kubikozesa ewakaawo. Ekyokuna ng'oggyeko plastic. Ndi mu kubaleetera ebyokulabirako bino bakakasa nti chemistry tumwetaaga era alinaffe buli wamu. Emmere n'ebyokunywa ekyo kikulu nnyo. Emmere kikulu nnyo kuba ffenna tuli emmere tugikwata ne tugifumba, naye ogifumba kyenkana ki? Era bw'oba ogifumba omanye erina kufumbwa etya? Abaganda wano tulina ekizibu mu kufumba. N'ofumba emmere ebbanga n'ebbanga. Ebirungo bye weetaaga okujja mu bimera bino tobyonoonye. Nyinawo ku bintu eby'emmere. Batino bagamba mulye ku bibala. Guno muyembe. Zino ntangawuzi. Kakati tusoma chemistry w'ebintu bino ne tumanya bwe tubinywa. Bituyamba ki? Bwe tubirya bituyamba ki? Buno hot meal. These are vegetables abafumba bamanyi omugaso gwabyo era olina kubufumba kyenkana ki? Bw'ofumba ennyo kakati ono garlic, katungulu cumu, byonna birina chemistry. Era oba weetaaga okusoma ku chemistry naddala abaana bawala otegeera waka abantu mu family ogiyitiriza emmere eri nutritious etya. First of all olina otegeera chemistry w'omubiri n'omanya mu bimera ojjamu ki ekinaayamba omubiri. Kati waliwo emmere ng'eno. This is dead food. Lwaki? Emigaati gino bagikola mu magi.
n'ebirungo ebya bulungi ŋŋaano n'emmere eyo okuva mu bimera gy'erya bagiyisa mu processes nnyingi n'emaliriza ng'ebirungo bye weetaaga oluusi tebiriimu ne kati omala okuyiga chemistry omanya balanced diet bw'onooba onooliisa famire y'obulungi ogenda giriisa otya ogenda giriisa otya bintu ki ebiri fresh tekuba kwogera bwogezi bwe bakugamba nti enva endiirwa tozifumba nnyo weetaaga green color eneevaako weetaaga ebirungo biri nga tebifudde gy'okomya omuliro omulungi ne temperatures chemistry w'ekintu aba akyuka bannange mwetaaga okuyiga chemistry ono mumutegeere ensi ezikulaakulanye zimaze kutegeera bintu bino kati bwe tuva ku mmere ekirala kwe kulongoosa amazzi namba 5 okulongoosa amazzi mwenna ewaka abasinga wano mu bibuga mukolesa tap water amazzi ga taapu ekibasasuza water bills national water zebasasuza ebimu biva kulongoosa amazzi gano bateekamu chemicals nga chlorine okutta obuwuka of course ne bakola negundi processes endala nyingi okutreatinga amazzi gano bagadikogira ne baga stopping okubeera hard nduza mwali mulide ku hard water amazzi aga gatamu kamusabbuuni kati bateekamu more chemicals to stop this water from being ne gatuka ewammwe nga tegwonoona bintu amazzi agali ha gas staining ebintu gakola ki kati national water tesobola kukola bino bino amazzi naye gakuwa ku bwereere ebweru musize bulaaya bo bagatreatinga beyond that in that osumula busumuluzi tap n'onywa amazzi teweetaaga kufumba amazzi ga kunywa we call that water treatment wano tulina businesses ezirimu ebyo kati ng'eno Highland Water bwogera n'ogula amazzi gano lwaki akacupa bagatera okusinga gwagulago mu kibeera ku dduuka but there are processes ze bagoyinga through okupurifyinga amazzi gano ne bata obuwuka ne bakola ki era njagala osome bakwongereramu n'ebirungo bye weetaaga olaba bw'osoma ku cupa njagala osomeko enegamba mulimu calcium mulimu nitrates mulimu sodium mulimu fluoride mulimu chloride bino byonna tugenda bigandawaza otegere bw'ogula ecupa y'amazzi eno kiki ky'onywa water treatment you need chemist oba onooyingira business eno ey'amazzi kati ebyokunywa wali ku mmere neerabiddeyo kino no soda mwabagula soda ne muzinywanga ebyokulya mulina okwawula kati bw'omala otegera chemistry kyali mu soda zino weewala na biki byonoolya ne byotolera lwaki weetaaga amazzi okusinga sodas kakati last but not least tulina chemistry ow'abantu baffe ow'omu byalo wano mu Lungereza tumuyita indigenous chemistry kuba abantu eyo yonna byalo bali mu chemistry kambaweeyo ekyokulabirako mu Kampala abantu bangi bakolesa manda okufumba n'amanda gano bagokyeza mu byalo engeri gye bagokyamu they are undergoing chemical process gye tuyita bakombastinga emiti under limited air okusigazaawo kaboni ono otherwise oba amiti egyo bagiwa empewo emala emiti gigira ddala paka evvu tebamanyi nti bakola chemistry naye okufulumya gano amanda process yonna egenda mu maaso ya chemistry kakati waliwo lino eddagala lyemugamba mbu eddagala egganda eddagala ly'abajjajja amadagala gonna oba g'abajjajja oba maganda oba maki mulimu chemistry ali involved era ekiganya amadagala ga wano ogenda ku world market bakyali mu bya jjajja yagambye no tulina okugenda beyond that mudde mu bibiina mutegeere amadagala gano ge mutunda chemical component zaazo zitera gakola gatya n'ekisembayo okukozi sisobola kumalayo okukola amadagala ag'ekizungu simbawo bawano ninawo empeke naye nga nabadde baleetedde empeke nga zino lino eddagala liyamba ku mutwe
senyiga, omugongo ogukutuse. Ono bamuyita Metrogyl, ayamba kujjanjaba olubuto, amabwa munda. Ono Panadol, these are painkillers. Teri muntu yenna ali mu business y'amadagala nga tolina knowledge ya chemistry n'ogamba nti n'ogenda kujjanjaba abantu. Bannange mutegeere amasomo gano, mutegeere ebintu Mukama byatuwadde mubigatteko okumanya. Mulabe ensi eno bw'eneegaggawala. Nze ngera bayamba okukyusa subject eno mu Luganda, musobole okutegeera bye mukola n'okukolesa ebintu byaffe Mukama byatuwadde. Ebyo mbawaddeko bitono, ebintu bingi nnyo. Maaka eno gye mpandiisa, rula, kana akabokisi, toilet papers, empapula, tulina cosmetics nyingi. Ono Cutex gwe muteeka ku njala. Mmwe abavubuka bali mu business eno ya Cutex, mukola abantu simanyi acrylic nails oba what, muteekera ne chemicals ezo ze muteeka ku bantu ne how dangerous they are. Era abantu mubakumye mutya nga balamu. So chemist, buli kintu kyolina kalubere lugwe lwoyambala, there's a chemist behind eyazimba material eyo. Kalubere luno lupapula, zino empapula mukimanyi nti ziva mu miti, naye werutuukira wano lutuukawo lutya, luyita mu mitendera gya chemistry miyitirivu. Bwe tunaaba tunaatonda emirimu mu maaso oyo eginajja, abantu ne balekera okutunda obutunzi ennyaanya n'obutungulu naki, naye naffe ne twenyigira mu world international markets. Bannange okusoma kikulu, ate naddala okusoma gano amasomo aga sayansi. Kati essomo lyaffe erisooka ligenda koma wano, naye ngenda balekerayo ekibuuzo kimu. Ekibuuzo kyengendo babuuza, mirimo ki gy'osuubira omuntu asomye chemistry gy'ayinza okukola? Mirimo ki bw'oyiga chemistry gy'oyinza okukola? Gwe naawe mbulya mwaka katono kenkuwadde, kuba ne ink ono ava mu maaka naye akolebwa muntu ayize chemistry. Ate bw'omala oyiga ebintu bino, that means osobola n'okukyusa levels, improvements. Ensonga lwaki olaba abazungu bafulumya products enkya neggulo, kubanga balina okumanya. Ffe wano tuli mu gambling okusinga, ate ebintu nga bino tetwagala kubiyiga. Mu Lungereza kyengezaako okubuuza ze careers. Ze careers ki omuntu z'ayinza okukola? Mirimu ki egivaamu? Ndowooza olaba nti engeri chemistry gyakatinga across, tetwogedde ku bulimi, ebintu nga ebigimusa. Wano nyinawo pesticide, eneteebuuka, ebintu bye mufuuyira mu nnimiro, pesticides, ebigimusa, byonna bikolebwa omaze kutegeera okumanya mu subject eno ya chemistry. Ate naawe agenda obikozesa n'omanya babikozesa batya. Si kugamba nti mu nnimiro teeka akacupa kamu mu liters 2, akasaanikira kamu oba 20 mils, gwe n'oyiwamu 5. Why? Kubanga essomo lino erya chemistry tonnategeera. Essomo lino likatinga across. Buli kintu ky'olina kirina chemistry waakyo, kebeere pipa, kakibe kidomola, kebe emmere gy'olya, n'omubiri gwo gwennyini guyina chemistry waagwo. Kati bw'omala otegeera ebintu bikola bitya, era bibaawo bitya, awo genda maaso ekutandikira. Kakati banange, amanya gange nze Nakandi Barbara from Luga Chemistry. Our pages are on YouTube and Facebook. To clicking a call and mwongere okuyiga, kuba tugenda basomesa lesson up to lesson n'omuntu wa bulijjo osome naffe. Curriculum tugenda gikyusa mpola. Thank you very much. Till next time on Luga Chemistry. Bye.